Tetwisa ne NUP mu kisanja kimu bayina ekitebe wano bayina ekitebe wali bayina ekitebe Museveni abadde abakozesa nnyo nga gwafuna nayakubisa naye ekifaananyi ye nannyinizi TV ne zi radio Patrick Hinton akolagana naye ze Museveni namugamba nze sibonga naawe siri kyaliwo tonneefasa nange sijja kwefasa kusinkana mbu tunyumyemu ogenda ogame international community nti anze siri dictator olaba tunyumya n'aba opposition bw'owamba abantu baffe bw'otemula abantu baffe nze sibonga naawe siri kyaliwo era tewali kyogenda kukola kutufuusinga mbw bwe mugende mukubeka serefi mugende mukube gwe bubagambe nine enjala y'okunkuba ebifaananyi lwaki batwesibako temunfuna bukyamu si wakanya njogerazaganya naye tetugenda kwogera na muntu ng'atadde engatto ye ku bulago bwaffe n'agamba kati tuteese ekyo tekigenda kubaawo abantu abali free bwe boogeragana nabo n'abalala Museveni waba tayagala twogeraganye naye tetulina buzibu tusobola okutula ne tuwogera naye embeera ki eteekawo ekyo ng'abantu baffe bonna abaakwatibwa abaasibibwa bavudde mu makomera kuba tebalina musango kyekisookera ddala ekyokubiri twogera ku ki ekyo kyakusatu ekyokubiri twogera mu lwatu nga kamera weeziri tunyumye emboozi ekyokusatu ate nga kyekisinga obukulu twogera ku ki si zino emboozi zo ne mmawombo kati ompaayo ki ompa kifo ki ffe tetwagala bifo byonna byonna kuba ebifo byonna byonna byabannayuganda ate baabitukwasa naye entebe yennyini gyotuddemu sigwa alina okuba nga agituddemu alina okuba agituddemu kati akutte muzinga bwe tuba bakwogera ne Museveni oba n'omuntu yenna kiina kuba clear tetwagala ekintu kimu free and fair election abantu bafune obuyinza basalewo ani abakulembera kuba bannayuganda bategeera si kutuza eri mu kasenge tugabane sente z'abannayuganda tetulina kyetugabana na Museveni era abali wano bambegabe mu mugambe tetubonga naye baganda bange bingi nnyo byetwandibadde twogerako olunaku lwaleero naye nze njagala kufokasinga ku kintu kimu kubazaamu maanyi temugwamu maanyi tujagenda nga twetereza nga bwe tutambula tubadde n'ensolima nyingi tugenda tuzikola ki nga bwe tugenda mu maaso ate namwe nga bwe mutuyambako kuba mwe mulina obuyinza engeri yogenda maaso eri etya number 1 butapowa fight on organize ekirala ate nga kino kisembedde mu myezi mitono nnyo waliwo omukisa omulala ogw'okulonda tetugenda mu protest vote bagiyita goba omwogezi omu abadde wanagamba tugoba aba NRM sibokka waliwo n'abatwerinyiseemu be mulina okugoba mmwe omulimu gwaffe gwakubalagisa ne tubalwa baabo kati musaleewo mwabalabi bangi nnyo to the people them. Oh my God. Banaye mbabulira. Gana mateeka gemulaba agabennyamiza. Muyina obuyinza byonna bikyusa. Nze ekisookera ddala nga bwe babagambye. Ekisookera ddala kwe kusazaamu buli kiteeka ekyekisiru nawulidde bagamba bagala kuleeta teeka erisolooza abakadaama omusaala wulira obuswavu erisolooza omusolo ku musaala gw'abakadaama kuba akafaananyi obudde mu nsi yo bagikulemesezza naye ate negyogenze nayo obeere ng'okolerera bo abo babbi
kyennaku nnyo nti abamu ku bo beerindika mu linnya lya Katonda. Pulira nti mukazi wa Museveni mulokole, pulira nti muwala wa Museveni Bishop Musumba Mulamba, naye mmwe temusuwala Katonda, temumutya, mumanyi nti ajja kubakuba ebbalaayi. Oyinza otya ogamba nti nno oli mulokole nti osaba Katonda nga muli mu kutulugunya abaana b'abantu abayintalina musango, nga muli mu bakubira mu basements zammwe wansi, nga muli mu kurepinga abakazi, muli mu kusiyaga abaana b'abantu baseegummwe. Lwaki mwonoona erinnya lya Katonda? Anyway, Katonda kasita naye ampulira. Bannange njagala kubaagulu nga mbagamba ebigambo bino bannange. Temuggwamu maanyi, temuggwamu maanyi. Museveni afubye nnyo n'okubakyayisa akalulu, kubanga akalulu ge maanyi gamwe ng'abantu. Nga bwe mugamba nti tayinza tusobola, ate nga kituufu bwe tuvaayo ne tuyimira ne twekalakasa ayinza okuttako basse. Naye ate kubanga tukimanyi abantu baffe bangi nnyo batya, ate akalulu ko Museveni akatya nnyo kubanga omugoba takulaba nakulaba. Yensonga lwaki agezaako kukabatamya, ne mugenda eddokolo n'akabba ng'ensi eraba, ne mugenda ekayunga n'akabba ng'ensi eraba. Bwamanya mugenda akawempe n'ateekawo embeera batiisatiisa, naye nammwe temuwena, nammwe ne mwekolamu omulimu ne mwenyweza ne mumuwunzika. Tetusobola kikola ggwanga lyonna, bannange tukikole. So temuggwamu maanyi, abantu mubazzemu amaanyi. Omukisa guno ogujja nagwo tugukozese. Bwagezaako kabba mujja kuba n'ensonga ebamensa, naye temuggwamu maanyi baganda bange. Bino byonna baganga ekitasoboka. Ate taana amagye ne geetolola wano nga tetulina musango, babatiisetiise. Mandela yatusomesa natugamba it always seems impossible until it's done. Kifaanana ng'ekitasoboka paka nga kiwedde. Ono Museveni alabika nga atasoboka, naye Museveni asoboka. Bwe mulemerako mujja kulaba ku Museveni ng'ali mu kaduukulu oyo namukadde, mujja mulabako, mujja kulaba ku babbi banne, mujja kulaba ku kitabani kye. Era mpulira bwe muba bagezi, Museveni okyalina chance okwetereza okulekera ebikolobero ebyo ne mutabani wo. Bannayuganda tuli bantu balungi, tusonyiwa, naye bwe tunaakufuna nga tonnabakwenenya. Ekyo kankikomyawo. Baganda bange, nsaba mukozesa okunyigirizibwa kwammwe ng'amafuta agatambuza struggle eno. Mukozesa okunyigirizibwa kwammwe ng'ensonga lwaki mulina okwerwanako. Bino temulwanirira nze, tolina gw'olwanirira, olwanirira gwe n'abantu bo n'abaana bo b'ozadde oba b'ogenda okuzaala mu biseera ebiddako. Muzikirize nga mbawagulu mpeereza obubaka n'abantu wammanga abasooka, baganda baffe abali ku intaneti eyo gye muli. Mukola omulimu gwa maanyi nnyo. Ensonga lwaki Museveni akozesa abamu ku be twali tuyita bannaffe okuteekawo ekyo ekiteeka kya computer misuse, kubatiisatiisa. Naye ate omukisa gwe tulina nti abangi temuli na Uganda, so bataddewo ekyo ekiteeko batakitaddewo sabula busabuzi. Naye ate era njagala mumanye baganda bange nti emmundu oba ekyokulwanyisa kyonna kiba kya mugaso nnyo, naddala nga kiri mu mikono emituufu. Bwe kiba mu mikono emikyamu ate kiba kya bulabe eri abantu bonna bonna, naawe gwe kennyini. Omusirikale, kuba mmwe mulinga basirikale, ffe tuli basirikale wadde tetutta bantu nga Museveni, tuli basirikale. But I want to tell you that a soldier that is not educated, a soldier that is not politicized is a criminal. Mwe baganda baffe abalwana ku intaneti muli basoja, naye soja atalina kumanya. Soja pakuko obupakusi amaliriza ate nga danger eri struggle yaffe. Ze nkibagamba bulijjo nanziramu nekibagamba nti ffe tuli bakozi bammwe, yemmwe babosi, si mwe bekka bali ku intaneti. Naye ne maama atunda kasooli ku luguudo, buli muntu nga munnayuganda ye mukama waffe gwe tukulembera, gwe tukolera. Mulina obuyinza 100 ku 100 okutugambako ku bigonzo bulungi n'ebigenzo bubi, naye temulina buyinza kuvoola bakulembeze. Kikulu nnyo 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 tino omuntu akola omulimu ogugwo aweebwa ekitiibwa, awajja kwewaayo, kuba guno omulimu gwe tukola bannange gulimu embirigo.
kikulu nnyo ne mutugaidinga naye twagala tufiiringe nga baweebwa ekitiibwa abo abantu betulwanirira. So mbasaba temusirika ku kintu kigenda bukyamu, naye ate mukozese olulimi oluli decent nga naakuwulira tajja kusooka ku dismiss nga wabula ajja kuwuliriza. Mwemanyize okusengeka ensonga, okusimba ensonga. Baleme tuyita bawemuzi, baleme tuyita bavumi, wabula batuyite abalwanyi. Mukola omulimu gw'amaanyi nnyo, naye ate bwe tunaaterezaawo ate mujja kubeera basufu basebo ne banyabo. Manyi bangi nnyo mwebaza obukulembeze bwaffe obwa Parliament, nange muzikirize ntwala omukisa guno nebaze Right Honorable Joel Ssenyonyi. Sebo webale nnyo, webali eddala, watukoze bulungi nnyo. Wabakubye eri bagiise taxi niki ekiddako tetukyogera. Watukoze bulungi nnyo Sebo. Nabadde njogera ne Honorable Ssenyonyi ng'agenda mu Parliament kuba tuwuliziganya at every level. Nangamba Mr. President, abantu baffe likamba fainting. Omanyi bwe tuba tuzanya ebikonde waliwo gye bayita faint, n'obusuula jaabu n'adumira eri n'omukuba right. Kakati Ssenyonyi kyeyakoze kubanga yantegeezezza tinaabalala bangi nnyo betumanyi ng'aba opposition. Bw'ayita olukuŋŋaano lw'aba opposition bonna bakuŋŋaana ne bajja. Kati bw'ababuulira buli kya planning okukola mumanyi bulungi nakyemalira kyakola. Yali already awadde million 10,000 abaka ba Parliament nga mulimu abamu ku opposition be yaziwa. So yali alina okubeera smart atuuke wali ku flow nga tewali amanyi kyazzako abawunzike. Sebo webale nnyo, webalire ddala. Twakiikiriddwa bulungi ku flow ya Parliament, twagonyiza record, naye ate ne tutakkiriza kwenyigira mu bugwenyufu ne tufuluma Parliament eyo. Etteeka eryo liri ku mitwe ku mutwe gwa Museveni, ogwa Anita Among n'emitwe gy'abo bonna be mumanyi obulungi abeenyigidde mu nsonga eyo. Era nkakasa nti mugenda bawa essomo ng'ekiseera ky'okulonda kikomyewo. Bajja gye muli basebo ne banyabo, sijja kubaayo n'ekyo bakolera mukimanyi temukimanyi. Lwaki ensonga sigivaako? Eri baganda baffe abatwegasseeko olwaleero tubaaniriza baganda bange, naye nga bwe mbagambye this is not business as usual. Ffe tetuli mu politics wa bulijjo, ffe tuli mu revolution. Bino si byakwesimbawo bwesimbi. Tumanyi nti NUP buli woogenda abantu batuwagira, eba tebakubye oba ogenda kuwangula. Naye bino si bya kaadi bakyali bange, si bya kaadi, bino bya struggle eyaddala. Of course mumwe era mwe muli abagenda okubeera ba MP, abagenda okubeera ba mayor, abagenda okubeera ba kansala n'ebirala. Badde ngamba kungira nyongero bakunga mwesimbewo singa tetwabadde na tiimu gye twabadde nayo mu Parliament twandikoze tutya. Wakiri bannansi bamanyi nti waliyo tiimu ebalwanirira. But this is not only about positions. Ng'omwogezi omu bw'abagambye nti musobola okufuna ba MP bonna bonna, naye Museveni waba akyatufuutubaddeko ajja kukwata ssente zirina okubeereza eddwaliro azigabanya ababaka nga baabo bamukolere kyayagala. So tumanye kyetuluubirira kinene okusinga ebifo ebyo. Sinte ebyo ebifo si bikulu mubigendemu, naye mumanye nti ffe tetuli ordinary political party, tuli revolutionary party. Eyo ensonga lwaki tunyigirizibwa. Ekisemberayo ddala njagala okusindika obubaka eri batooto ba ghetto bendabyeko, nabi ba ghetto youth abazze wano bazaalwango n'abalala obwongo bwange ne buddayo emyaka nga 15 20 emabega. Banaye sina njawulo ku mmwe nedda. Okulaba nti Museveni atuma Damulira n'agenda kuva ku ghetto emu paka ku ndala mbaateekawo ghetto structure n'ekirala kugezaako badongowaza babakumire mu mbeera eyo. Bannange mujjukira nti bwe twali ba artist twakyazaako Museveni, nekino kankibanyumize, twakyazaako Museveni nga twagala copyright epasingibwe. Silver Kyagulanyi n'agenda n'asoma ekiwandiiko n'amaliriza nga Museveni alina ku birala. Mu kwogera ffe yatulifaalingako
mu kigambo kimyaga bano abayiya okay tujja kulaba ebyabo nakomaawo mwe ba artist Museveni tabalabangako nga basaanidde tabalabangako nga bantu paka etwajja ne tumukwata wali wennyini awaluma n'abayita si kubayita kukyusa mbeera si kubayita kutereeza bibakayanya nedda kubayita kubasasula mugende musirise omu kubannamwe kuba ye yannemwa Museveni yannemwa battanga ye tulemwa n'agamba baani ababusobola mpitira abayimbi n'ayita abayimbi n'abawa sente zalisobola okuzimba eddwaliro ddamba agenza okulaba biganye n'agamba wa geto kati bagenda mu buli geto si kutereeza mbeera gye mulimu si kwebuza lwaki muli mu mbeera gye mulimu wabula kubasasula mmwe oba kyetagisa mukole ebikolobero oba kyetagisa mumenye amateeka kasita mulwanyisa geto yuti munnammwe baboyi Museveni tayinza baagala nga bwe mbaagala tasobola bajuwa nga bwe mbajuwa tabaliimu nga bwe mbalimu si omu ku mmwe oliddaawa so njagala obbabulira baganda bange bino byonna ebiri mukolebwa njagala bibalaga ekintu kimu timulina amaanyi ge mutuulidde ageetaaga okuvumbulwa gakyuse obulamu bwammwe olubeerera kambanyumizeemu embeezi esembayo nali nekyali wange Buju Banton nga tuli Jamaica tuli mu kuvuga mu ghetto ayina emotoka ye yakabi nga tuvuga mu ghetto muga Buju what the roads them paving at the ghetto sorry ngamba Buju enguudo mu ghetto zonna nga ziri paved zino ghetto zeno kiki nangamba kankulage nantwala ate eriye gye basula eri waggulu zimuyenga ze Jamaica mwana tukateziunga enguudo si nnungi nnyo ne mubuza kisoboka kinanga bageto yuti bawane Jamaica notokala nguudo alalala so ba politician basooka kutereza mbeera ya muki ya mugeto ne baya amataala ne babaawo enguudo ennungi kati namwe njagala mumanye jibana abasajja singa mukola kye mulina okukola singa tukola kye tulina okukola geto zisobola okutereezebwa wakiri embeera gye mubeeramu neba nnungi nkibagamba bulijjo nti eri mu nsi ezikulemberwa obulungi ne bwobeera mwavu obwavu bwo busigala mu kagiyo bw'ofuluma weeyagalira mu bugagga bw'ensi tekiringa wano e Uganda ne bwobeera mugagga otya obugagga bwo bukomawo so bageto youth njagala mumanye nti bano abantu babakozesa musobole okulwanyisa munnammwe musobole okusaanyawo eddoboozi lye muyina eryava mummwe lye mwazaala ne mukuza bwe banaamala okugyawo eddoboozi erisobola okbogerera mujja kulaba tebasobola okubakolamu basajja mwe ne bakazi mmwe so temusiruwazibwa tebalwanyisa mmwe tebalwanyisa nze balwanyisa mmwe nze jja sinyimiridde mu kkobo lyabwe target. I am not the target. You are the target. I'm only standing in the way. So tebaba siruwaza baganda bange. Musobola okukyusa obulamu bwammwe nga temukozesebwa. Tewali muntu asobola tukuuma nga tuli basirevu nga tetumwadde permission. Mu bantu bawane Buganda singa Museveni mwamuma permission mu gy'ekinaana singa si president. Singa mumuma permission kati omwaka ogujja president ajja kuba mulala. Mu baana ba ghetto Museveni bwe mutamuwa permission akake kajja kuba kaweddemu. Nebe munaamukiriza okukozesa mmwe mwana wato omuntu asobola okubafuula abaddu okozesa amaanyi gammwe. Abazungu bwe bajja wano abasirikale bakozesanga okuwamba abaana baffe batunda galinga gaddugavu gannaffe bwe baali batukolonize nga tebakozesa abazungu bannaabwe bakozesa baddugavu n'abannaffe mugulewo amaaso gammwe ye lwaki sikomaawo. Ladies and gentlemen, very briefly let me speak this in English. I salute you for coming here today. I've already told you that the soldiers, the security, the deployment you see here, you cannot see it even when Mulago Hospital or Zambia Hospital is burning down. You cannot see that amount of security. Even if it was a school burning down with children, you would not see that deployment there. But they are here because they want to stop us from saying the truth to you.
They want to intimidate you so that you don't pursue your freedom any longer. So this is supposed to inform you what you have and what we have here and what we are able to achieve if we insist. Secondly, nebyawa isola chimidda mu luzungu. Bona kambire kebyo bikoma na wano tebisukka wano adalogera. I want to inform you, ladies and gentlemen, that everything that is happening is reason enough for us to give up. But we shall not give up, and we call upon all of you not to give up. The unfair, unjust incarceration of Eddie Mutwe, Achille Uchivumbi, Gaddafi Mugumya, Simatu Wakabi,